Sigo limu na siga kati nsaba mukama katonda mpe ekisa nsige mbaze nkungule nfunemu olwaleero kyenkolaki nsaba eggwanga lino lyonna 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 kuba sijja kusaba Uganda se nali ku ddwaliro ng'abana Kenya abana Sudani bonna bampa ssente sibamanyi naye olwaleero sikyala bampa ssente kubanga wagonda nokkawa nsaba obe n'amagezi agasobola okumanya n'okutegeera nti olina okwerwanirira nodda waggulu olwaleero nkusonyiye naye olina omutango mu maaso ng'embeera emaze okutereera okitegeera omutango ngenda kukusalira wano ng'ensi yonna eraba nze wano ndi mu poloti siina kibanja ndi ku bupakasi siina newensula newensula muwali omenyese nawasinga n'okununula newannema n'olwaleero wayinza okukubawo naye nze nagumiikiriza olwaleero nkusalira omutango mukama akusaasire owerekerwa amalusu gange owerekerwa bano abantu bonna b'olaba wano ogende obe bulungi okole ssente ojja okulira ekibanja n'ente nsumuludde abalabe bonna nsumuludde ebyo byonna ebyayogerwa kuba nange nali munyiivu nayogera naye omuntu ayogerera mu busungu n'amala neyejjusa oba omutima n'abuusa omwoyo naye nakubuuza kinewe n'akukyawa n'akuzaala kati okuba olwaleero kanamanya nkuzaala nenkusonyiwa nsaba obulamu bwo bwonna okwalanga kyabe abalabe besonyiwe abogezi besonyiwe buli kimu kyesonyiwe manya nti obulamu bwogawo bwange bulina obukonekitinga ne buba obulamu butya olwaleero mwensula enjala ona tetwajja kufuna ddembe yes kisoboka osobola okufuna eddembe nga nsuza enjala olwaleero osobola okufuna eddembe nga ndi kugwa nga mbonaabona yes njagala tukwatagane ntule mukana akasiisira okalaba eri poloti yiyo wewajigula wajigula gwa munaana n'ogingulira yes wajingulira gwa munaana n'omenyeko ogw'omwenda era olwaleero ntemyemu ettooke eddala mweririnja ddi kusibirira kubanga weebale kunoonya ssente mukama asumulula emikisa abalogo oba balogo oba babayita batya nze simanyi mazima okitegeera naye olwaleero neebaza maama fiina gyala okubeera bbaa wange mwattukamba nyumize omukazi awasa maama fiina yampasa nanzaalamu abaana baalimba netumu nenaatumuuyo tumu wuuno naatumuuyo nejoze wuuno maama fiina yanzaalamu abaana kuba maama fiina yayimirira mu bulamu bwange nga tammanyi maama fiina yayimirira mu nze nga tammanyi ekyamazima lona ti neewunya maama fiina okuba nga tamanyi bwenfaanana tamanyi bwenenkana tamanyi byensuba natwaliza maama fiina maama fiina maama fiina yomu ku bantu abampita nga nakakuba hiti nga sinnaku nampa ssente nga nkalu miliyoni bbiri nga za kashi era nafuuka mukwano gwange okuva kuulu kati awo yali ayongerako bugezi yali yabikola dda senga mukama nzikulirawo nfuna omusajja nze siina musajja alinga maama fiina kuba maama fiina bwe wamenye abaayo kambabuuza omukazi n'omusajja ekizibu bwe kigwa ku mwana anaasinga amaanyi era asookawo ng'ogyeko okuzaala naye mu ssente kati maama fiina yafuuka omusajja gen era maama fiina gyoli nkwebaza ebirungi byonna byonna ate nkwenyumirizaamu era nkwebaza era nkusinza
atensa bobele pati kufamilia yange tonja muruku bati sibina na ye kwegomba ruku bati sola kwegomba jolo na ye kwagala nyo nyo kwa tata wa bana bange sina mulala sina mulala ebaliza manya ho Yeah.
na muri katumba White and Napunyan, Mamma Fina Nanga, Mamma Fina, Mamma Fina, Mamma Fina, Mamma Fina, Mamma Fina, Mama Fina, you're not Mama Fina, Jari, Quetaga. We na party, Musa, you go. Waga, la Kuranga, what no one did away at this Sobola Kuana, Katamani. But now give a move around way. I can't do it.
Okay, so I'm going to go to the next one.